Ku mikolo gy'ameefuga ag'omulundi ogwa 52, omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni mwe yasinziira okulengezza kkooti y'ensi yonna ng'era ayagala abakulembeze ba Afrika baddemu okwekenneenya etteeka lino. My view is that at the next summit, African countries should review their membership of the ICC Treaty. The ICC is turning out not to be the value addition product that we had expected to be. It is instead a biased instrument of post-colonial hegemony. Professor Mukwaya agamba nti abakulembeze ba Afrika balina ekizibu kimu, kwe kupapa okuteeka omukono ku mateeka gano nga tebamaze kwetegereza, ate oluvannyuma ne batandika okukaaba. Ate balaba nti ebintu enfuga mu nsi zaabwe zonoonese, ne bagamba nti kakati tukole tutya, tutandike okukola kye bayita propaganda oba propaganda, tubuulire abantu nti abazungu abo baagala kutukola kino, abazungu abo baagala kutukola kino. Ate ng'ekituufu kyennyini abazungu babalabula ne babagamba nti endagaano eno egamba nti fuga abantu bo bulungi, bawe eddembe, bawe emirembe, bawe amasanyu, ofuge katono. Demokurasi kintu kyangu nnyo. Wabula si lino lyokka, waliwo amateeka mangi ag'ensi yonna Uganda gezeeteekako omukono era nga tegagoberera. Muno nga mulimu etteeka ly'ensi yonna ery'eddembe ly'obuntu, ery'obukenuzi, ery'obutonde bw'ensi, ebyobulamu n'amalala mangi. Okusinziira ku Mukwaya, tewali nsonga lwaki amateeka gano tegateekebwamu kitiibwa kubanga gaamala dda okukkirizibwa. Demokurasi kasita oteeka ensimbi nnyingi mu byenfuna, mu byenfuga, n'oteeka ensimbi nnyingi mu kusoma, n'oteeka mu bujjanjabi, demokurasi ng'etandika, kubanga demokurasi teyinza kukkiriza kujja wali nguzi. Naye abaffe, amateeka gano gakwatagana bulungi n'olukalu lw'omuddugavu enkulaakulana gye kyesambye. Endagaano zino nnungi nnyo kubanga ensi, entambuza y'ensi n'entambuza n'okutuukiza ddala mu ntandikwa n'entambuza z'amaka zeetaaga endagaano. Endagaano zibeerawo, naye bw'otazifaako n'otaziteeka mu nkola zikukosa oba zikosa ensi. Bannansi abatateeka bakulembeze baabwe ku nninga kubakolera ebyo bye bateekeddwa okukola be baviirako amawanga okugwa. Ono Profesa Mukwaya w'agamba nti bannansi ssaako ne bannayuganda wano balina okulaba nga bateeka abakulembeze baabwe ku nninga okutuukiriza ebyo ebiri mu ndagaano ze baateekako emikono. Bateekwa okulonda abakulembeze abatuufu, bateekwa okuteekwa nnyo Omuganda kyayita pressure ku bakulembeze, si kugenda nga bakubira abakulembeze mu ngalo nga buli kaseera babakubira mu ngalo nga bakola ebikyamu, oba oli okukozesa kabira, okukozesa enguzi, okukozesa bribe, n'akukyusa obwongo bwo ne bubeera awo bwe butyo ng'oli muntu atalina bwongo. Omuntu atalina bwongo tasobola demokurasi. Amateeka gano nga tegannaba kukkirizibwa mu mawanga gano gasooka kwekennenyezebwa bannabyabufuzi wamu n'abakugu mu nsonga z'amateeka mu mawanga ago. Wano oli we yeebuuliza nti gajja balaba wa. Shamim Batalwo, WS TV.